Gubadde gukunukiriza umwaka mulamba n'omusobyo gukyabaka b'ekibiina kya NUP Alan Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinya batekebwa mu nkomyo ku misango egy'enjawulo egy'abavunaanibwa ekyateeka ab'enganda n'abalonzi baabwe ku bunkenke. Denial of access to A5 and A6. Kyaddaaki olunaku lw'eggulo kkooti enkulu e Masaka yakkiriza bano ababiri okuteebwa ku kakalu ka kkooti ka bukadde abiri ez'obuliwo n'ebirala. We also state that it should be reasonable. If my lord, the passports were ordered to be deposited and they were deposited, my lord. Kwa ifube wafe, okunonya abaka bano, jebatu kide, jetugiride kusewa galaruna, ngono waluganda romba kala Ssewanyana, ngono tegeza ngomba kabuyatu sidwa mbakaga jajawe chilo, echa kese zoro alero. Chokono, alazo wenye mvore minumu jabaka bano kugotana, olebanga libamaze mu nkomyo. Badala bafiridwa okutuuswa eddoboozi mu Parliament. Ekyokubiri nga mwenna aba BBS mwe mukimanyi nti omubaka alina projects ezitambula zonna zifudde. Ekyokusatu omubaka nga naye omuntu yandiyagadde okuba nga aweereza abantu n'okuteeseza ekitundu kye. Byonna bifudde saako zi zonna zaafa. So ne kati katusooke tulwane obulamu bwe butereere then akomewo ate alabe nga addukanya emirimu gye. Mu ngeri emu, mu lukungaana lwa bannamawulire olutuuziddwa ku kitebe ky'omubaka Muhammad Ssegirinya mu Kawempe North, abamu ku bayambi b'omubaka Muhammad Ssegirinya, bategeeza nga ababaka bano bwe balina enteekateeka y'okwogerako eri abalonzi baabwe ssaako n'okubeebaza obutasukka lwa kutaano lwa ssabbiiti eno. Kiki experience ki gye basanze mu kkomera? Bibuuzo muyina bingi nga bannamawulire. Naye n'ekisinga ddala obukulu bo nga bo baagala kwogerako eri abawagizi baabwe, eri bannayuganda ababalaze omukwano, eri bakulembeze bannaabwe abababeereddewo n'ebintu ng'ebyo. Kyokka bano bambalidde minisita w'ebyamateeka Norbert Mao nga bw'ate alina ky'akoze mu kuteebwa kw'abantu baabwe. Minisita Mao yazze bw'atyo akyusa ebigambo bye. Nijja okubategeeza lwaki oba bamulonderawo okubeera minisita wa justice, lwaki tiwaba bateera? So njaga kigendewo mu record nti Honorable Ssegirinya ne Ssewanyana tewali n'omu avuddeyo omusima yayogere ne Minisita Museveni ayinza kwewaana mu ekyo ebadde pressure y'abannayuganda kubanga bano babaka bakiikirira abantu abasukka mu 50,000. Kino ekintu kibadde kyatukadda ku international community era nga buli omu akitunuulidde. So olw'okutya kwa rijimu n'okubanga bamanyi anything can happen y'ensonga lwaki baganda baffe bano bateeredda. Sadatu Vega y'abaddeyo ku Radio TV.